Kakati arema na makula alabika ngali musanyu okuselebrating emiaka jya muwalawe Amal Musuzi emiaka 5. Ono yagenza kumkutu gwe nagamba, "Oh my heart can't believe you are making 5 years already. Mashallah." Miaka 5 mwana njawezeza. Ono mwana ya mzala wa mumakaga Edi Kenzo. Ebisele bisinga abazadde esanyo lyo muzadde editatawo esanyo lyo muzadde no lyabira ku mwana we. Omusajja bwakera kumakya esanyo lye reaction ze lyo mwana zikwataganya nnyo neza mama we. Oshegera omuzadde bwakana yokana omusajja nga banyivu ni bachankalana nadala omukyala. Buli wafu mwana ngomwana mnyiza mugamba oli musiru olinga kitawo obusiru atalwa kitawo kyekimu n'abasajja kyebakola obusiru bwa nnyoko biki okitegeera era ebiseera bisinga omuzadde omu wabanyiziza munne laavu wakati w'omwana n'omuzadde ebeerawo ngo parental care naye ebigeto ebimu tebyekweka maama waba anyiza taata taata ogenda okumulaba ng'aboggola eri omwana gwenda obusiru mbulaawo bwa nnyoko ebintu byokola nnyoko yabikolanga. Chechimu ne mama machi batiro kukula. Sometimes gwe nono. Ogomutu omu vyogo kwa chitao. Na yono Rema na makule chila ganti. Yenyu miriza mbisera biya mwana ne Kenzo. Buduwa na celebrating ange miaka jia Amal. Ajia kuwa jukiro luna ku Kenzo ya mfuniso luto. Ela jia kuwa jukiro luna kule ya zali la Kenzo omwana. Chinja kwa chikomeo that love. Kwa galoku. Inti. Ebisele bisingani owo zade mumwana. Munozala mbuchalo umwana nofa omchala talu mwanyo nga kuhina mwa umwana elabe nangamu yomwana wagundi yomwana wagundi kabila basajia mama ono mnanga yafanyo na nasigazo umwana elabe abantubalu mwanyo ngambade muagala na nofa gata kuhina mwa umwana so wakufuna mwa umwana waguma chino chikula ganti Rema yenyu miriza miaka jiyamala ne Kenzo omkwano gwaliwo wadenga bino bino ndo byajjamu oluvanyuma bovu na bali magana but at the first love was there kubanga esanyo lya ideri Amal liona li derived from Kenzo chitegera eyo nokati nakuzobula mbwachi ukayafumbira wa doctor jali nafu esanyo pia oluvanyuma mwana makagala gaso ko gana naye esanyo lya olisa eliyo mwana we ke yajamuwa kiraganti musanyo olobo budde buyamala ne Kenzo. Chino chida kiza mwenyaji mwela kubayembi. Wala bida antio noye nyumiriza mtata umwana we. Ya muzalamu. Njagalo mtu mwambulide. Ani yali akendeko kumachana ulida ndize ya luzi. Nanga yogira kumwana we. Na yogira kutata we. Kakano kwa laka kakuru. Na yogira kumwami wa mwitani umisaja nata we chikundu. Skadu. Mwami sambe samu kadu. Na mwogira kebi lunji. Tamposti nako wantu ona. Tamkole nako birthday neri yawe liye tegeri kika. Omwana azani brown walo mudinga amwogeraka watu wonna kitegeza abantu nkolagana yabwe ni bakitabwe yali nnungi ono mwana wini nwa jigwe azala mulasta omulasta yamukubanga ennyo ali yamusumbu wanga omulasta olonde ko wini nwa jigwe ogera ku mulasta mbula mubwe ona ona watu wonna kitegeza abana bachala love yabwe naba nabantu babwe eba ya chankalana abatagana kujukira na kuyaliwo nga ola badize ya luzinda era omulaba byana mwana yego abebira maidota maidota taiza kuogera kuchitawe kitegeza tibyali birunje mabega ono ozani brown bomulaba tuzana kumatenda no mwana wini nwaje omulaba ogu toli mulaba ngatamula na mwala we it's very rare okubasanga niyo laba Rema uliwabira my baby my baby my baby kitegeza enkolagana yali nunji ate kirunje ekyo so bwegu tubaguli happy birthday baby ya miaka 5 ajuzi twakuze emyaka jya maya jyo jaloba 8 nejono bana bana sokula cha manje chidi nze wa Emmanuel kula kuigana lifestyle mwebule nyoko anga mtugobera.